abane waliwo okola emirimu n'otuuka n'owulira ng'ogenda gitunuulira naye kati eno ennyumba okujeera sijja jeera ebeerewo obafe abakazi twaba tutya n'okola emirimu ku Monday nga kyokoze ku Monday ne Tuesday kyogenda okuddamu ne Wednesday okiddemu ne sijja bikola nawe nabeeranga ewa maama nga sikola nnyo mirimu anneebake siina gafa oba kima ate n'okufumba sigenda fumba bijja kwefumba yebimanyi ba n'obonaabona n'obanga atalina bammwe Mama Nasale! Simanye taliyo. Mama Nasale! Jendi! Webase! Mpumude mwaje. Zuku kaweri. Chichi. Zuku kaweri. Bwana tebakuba bakazi. Mama, ngatali akole byechejo. Zuku kaweri. Chichi obadde chi. Yes. Ogamba ote mukyala honorable. Nawo ntisiza mbadde ngamba chichi. Mukyala honorable. Okuva ne leero ekyo kiwoomingire. Tandika okuwoominga ekya mukyala honorable. Bakyala ba honorable batambula batya. Bagenda batya. Bamema batya. Ku mikolo beeyisa batya. Batuula batya balya. Bakyala ba honorable sitera bala bakulayini naye nze kulayini kwe siva. Kati bajja kuleetera buleetezi. Mukyala honorable enjogera bbiri mukyala honorable. Balaaleetere enkoko kubanze enkoko njagala okukola. Ate gw'osalawo. Yabana essanyu kiki? Zino empapula zizino biri ebirala tebikwata toyina nsonga. Empapula zizo kadi ngifunye. Kadi bakimpadde. Mama! Olutalo ng'olwanye lw'amaanyi. Naye nze nakirabirawo ng'abantu bonna bali mu mugongo gwange bali mabega wange. Tukikoleredde. Era ekibiina kigenza okufunikira nga nze gwe kiwadde kadi. Banange weeba. Bananga abalala bonna tebakaayanyera nabo bakitegedde nti mutuufu oyo yasaana. Era tukkiriza bonna basazeewo okumpagira. Bonna tugenda kubadda mu mugongo gwange. Amina. Mukyala honorable. Ate ndowooza basinzidde nakunze nalulungiwo ne balyoka bakuwakkaali. Byonna babigatta. Kakati ekyaffe kiwedde. Kakati bali abo opposition ate weewunye abagenda okuvuganya nabo banafu. Oli munafu. Kugambye nabo ate kati bakuwadde kadi takadi. Era nze gwe wadde basinga okutya. Nti oyo banamuwa kadi oyo. Simanyi oba tunaamalako. Kiwedde. Kati ngenda kukubisa. Naye zonna obwedda nkusabira munnange kati. Ngenda mu bipande. Bansabye ekintu eki kye banjagaza kyokka. Ebipande bingi. Bijja kutiisa oli gwe tugenda okuvuganya naye. Bingi. Bijjule buli wamu. Abulwene waatimba ekikye. Good campaign ng'ogitaddemu amaanyi nga tugenda bawangula. Tugenda kubakubira wala. Weesirikire. Nze buli mwezi ojja kumpangayo obukadde nga bubiri. Baby weesirikire. Vacation njagala gojja okusalawo. Ndaba nnyo obukoleyo obwo. Gojja okusalawo. Leka bulaba ku TV njagala nkutwaleyokko. Bwe tugenda mu lusirika oba tugenze mu workshop oba muki tugenda fembi obalabeko abakoleya benye. Baby weesirikire. Obalabeko. Wadi tugeyako nenda bakugundi. Nva kubira Matida. Matida mulamuwo. Ebweru. Angambye mbadde njagala mpeereze ku ssente. Naye za mwezi gujja. Mwezi ogujja nga guweddeko. Kakati ate ebipande mbyetaaga mangu. Mbyetaaga mangu. Kubera ndo biteekayo mangu. Sachi that bali tebakusooka yo. Obitimba bagenda oteekayo bwabwe ng'olwedde wabasaanira. Nga tubajjuza. Nkutegeera mukulu. Baba ketufunye kadi. Lero ekyalo kyakututya. Leka empapula zino mbeere nazo munnange si kulwanga omuzimu gujja ne guziwamba zwi ne zigendera awo. Mama Nasali. Waji sebo. Wakuteko mu kino kidrowa kyaffe ekya wakati, draw ya wakati. Ko drop ya wakati omuli empapula zange. Nze sijjukira kwatamuko. Saaku sina kye nakuttemu. Kiki kyonoonya kyotalaba. Dulo wawe eri sina kye nagijeemu. Mulimu empapula zange zesiraba. Endagaano. Mbadde njagala ndagaano ya poloti eno.
endagaano ya polisi endagaano nawe najijjamu nenjitereka ate empapula ez'omugaso woti osobola ozirekawo mbadde sitidde girina nagitereka mbadde ntidde kakati mbadde njeetaagako ngende ewa mukulu Kasule kuba bwe baŋŋambye nti nno neetaaga ebipande bingi ate mu bwangu sinawo ssente mwanyina zaŋŋambye za mwezi guli ogujja nga guweddeko wagenda ozisindikira kunza kaŋŋende wa mwami Kasule naŋŋamba osingawo ki ezo okutunatunamu nga ndaba siina kirala okugjako ki endagaano gye mbadde njagala ntwale wa mwami Kasule ampeeyo ssente ebipande atwayo miliyoni ngaga mwami Kasule tosobola kwogera naye mu buntu n'omugamba owaayo mpe ebigundi pe ssente nja kufunira kyenkuwa akuwa okuba endagaano anti kati era bo ye aba ayagalawo kyoteekawo omusingo mugambe weetaddewo ogenda kubeeraho nalebe osobola muwulaga kaadi nti bakuwadde kaadi ogenda kuyita mu butereevu yawo naawe omuzannyo leeta empapula naawe mwana wa nnyabo ngende obudde butuweddeko empapula nziina ekyapa kyo nkirina nkiterese bulungi tekirina buzibu anti nzaagala kati ate okyagala okikole ki ngende nkugambye ngenda wa mwami Kasule genda nze nkuganye sikuganye kugenda wa mwami Kasule leeta empapula ngende leka gwe gende wa mwami Kasule omunnyonnyola omugambo ogenda fuuka honorable akuwe ssente bw'onooyitamu n'oyingira mu palamenti ng'omuwuddiza mama Nasa wangi taata oyagala kundeka mu mbeera mbi ate nze ndeka omwami wange mu mbeera embi ebipapula byenkusaba obirinako 10 kyo yadde olw'ataano obirinako ki sibirinaako 10 yadde olw'ataano naye ndi mukyalawo bwoba oli mukyala wange tewansanga nga poloti nagigula dda nakusanga nti kyekinfuula ow'enjawulo ku bakyala abalala nti ngikuume nkume ogikuume gwe oginkuumira wasanga teriiwo weeri era anti nasanga weeri kati obuvunaanyizibwa bwange okugikuuma okuva ddi leeta nawe va mu kusaaga leeta empapula siri mu kusaaga munnange ebyo by'omuzannyo leka bw'ogiteekayo n'ogisingayo n'otayitamu nesiyitamu gwofiirwaki ekikyo kyembanyonoonye mbeere mukyala omunaganya atalina buvunanyizibwa eri gyolaba eriswaddiru naawe atoddawo mbonyebonye ate kati nkubonye yoneetonza bibyo oneetonza bibyo nze sibira ate mbituuze nti mbijjewo ebiri birise kati nno bimpe sisobola kundiva mu kusaaga sisobola jjukuwa munaye njiterese bijjeemu omuzannyo tosobola kukwata ndagaano emu gye tulina ate ogisingayo mbusima ogenda kubisa bipande ekuwaani ebyani kati gwe obusungu obujjawo okuwamba ekintu kyewansanga nakoledda nga nakitereka nkirina kyange ati ndi mukyalawo oli mukyala wange olina kuwamba bintu byange bw'oba oyagala nkuba bukubi tumanye bamanye honalebo gwe bawadde kadi ayagala kuba mukyala gwe bawadde kadi kati ogaanira ebintu bibyo kati obigaanira bibyo mukyalawo obigaanira bibyo nkuba